Atuwa mulungi tukwaniriza nnyo webali kubanga otwegaseeko nate onaku olwaleero tuze tugenda kubanga tuwayamu nate nga onaku olwaleero twagala tunulire ku nsonga y'obutonde bw'ensi okutwaliza awamu. Bwe twogera obutonde ekigambo kinene nnyo ekyo. Nze sisobola kubanga nkikunnyonnyola wabula nina onaku olwaleero omukulu gwenkyalidde agenda okubanga tutuusaako ensonga ezo. Ennaku zino amataba mugalaba bannayuganda bangi basenguddwa oba si kusengulwa nti gavumenti ebasengudde naye basenguddwa amazzi agalabika nti geeyongedde obungi. Twagala tugende tutunuulire tulabe ate omukugu gwendi naye olunaku olwaleero ki kyagamba ku nsonga eno. Kiyinza kuba ki ekiviiriddeko kubanga amazzi ennaku zino tulabanga gazze gayingira mu bantu. Twagala twetegereza awantu awo. Weewa negatiddwako Mwami Paul Mafabi nga mukugu mu nsonga eno ey'ebyobutonde. Yaliko Director owa Environmental Affairs ate n'okuviira ddala mu wetlands eri oyinza ogamba nti y'omu kwabo abatandikawo ensonga zino. So wetuli naye olunaku olwaleero Mwami Mafabi nsanyusa okulaba ssebo. Kale ssebo Njagala bannayuganda abo abatulaba obambuulizeeko. Bannayuganda mwena nsanyusa nnyo okubalaba n'okwogerako nammwe ku nsonga ey'obutonde. Ensonga y'obutonde naye nga tinabagenda nsonga y'obutonde amanya nga Mwami Kisubi bw'abanjudde bampita Paul Mafabi. Nali nkolanga Director ow'ebyobutonde mu Ministry y'obutonde n'amazzi naye nga sinaba kutuuka ku ddaala eryo nali nga Commissioner akola ku by'entobazi. Ebintu ebyo bimazeemu emyaka kumpi 3 kati kigenda kwera 35. Wow. Kakati ensonga y'obutonde nga tinaba kutuuka ku mataba. Obutonde kyeki kubanga obuziza obutonde oba environment yeeyo embeera etwetoolodde. Kakati obutonde bulimu ebitundu bisatu. Waliwo kye tuyita abiotic ebitalina bulamu, ne tubeera n'ebyo ebiyitibwa biotic ebirina obulamu, kati ne tubeera n'ebyo abantu bye tukola kye tuyita culture. Kati mu butonde oyinza okubugamba ABC kubanga bubeera abiotic tebirina bulamu, bibeera biotic ebirina obulamu, naffe abantu bye tukola ebizimbe, enguudo, amamotoka ebyo tuyita culture. Kakati ebintu bino obutonde okubeera nti buteredde bino bisatu birina okuba nga bikola ki? Nga bitambula bulungi. Nga bitambula birungi nga bikwatagana. Okay. Kakati kiki ekyatuukawo? Mu kusooka obutonde nga bwe tubumanyi abantu baali batono nga basobola okubeera mu butonde ne babeeramu ebintu ebyalimu ne bibamala. Era ebintu bye baali bakozesa mu butonde era byali nabyo nga bimala. Nga bakozesa obwambe naye nga tebakozesa emundu, tebakozesa emotoka. Kati awalaba nti wabeerawo obutebenkevu kubanga abantu abaali mu butonde baali kumpi beekana n'ebyo obutonde bwaliwo. Kati ki ekyakyuka? Abantu beeyongera. Ate abantu bwe beeyongera obutonde tebwakola ki? Tebweyongera. Busigalanga bwe buli. Kati olaba awali ensonga nti abantu beeyongedde, beetaaga ebyokulya bingi, beetaaga ebyokunywa bingi, n'empewo gyennyini gye baassa nayo beetaaga nyingi, naye ate tebyeyongera. Kakati y'ensonga emu eviiriddeko bye tulaba kati, bye tulaba amataba, bye tulaba global warming, eviiriddeko n'ebya climate change, byonna ebyo ensonga ebireeta nti abantu beeyongera naye ate nga obutonde bwo tebukola ki? Tebweyongera, tebugaziwa. Naye ate n'ekirala nti abantu okwagala okubeerawo obulungi
oli ebintu bye bakola bayambeko muki okusobola okubeerawo okubeerawo bulungi omuntu nakola emmotoka bateekawo amakolero kakati ebintu ebyo nabyo waliwo engeri gye byakosaamu obutonde kuba kati emmotoka zakola ki zisomoka ate omuka ogwo gukontana naki n'obutonde singa oba tobikoze ki nga tobibalansinze oba tobitereezeza bulungi waliwo amafactory ge batandikirako eyo Bulaaya naffe wano mu Uganda waliwo amakolero ge tukola naye nga muvaamu ki muvaamu emika egyo bw'oba togitereezeza bulungi gikontana naki n'ebyetaagisa okuba nti obutonde bukoze ki bubeera bulungi. Mwami Faabi oyogedde bingi scientifically abamu tuyinza n'okuba nga tetubitegeera nnyo kuba bwe mpulidde biotic ebyo byonna abamu tebabitegeera bulungi. Kankuzeeyoko katono emabega mu wetlands kubanga ddala bingi ebiri eyo. Abantu baffe batugamba entobazi zoonooneddwa, batugamba ebibira bitemeddwa, emiko gyogeddeko nga nagyo egiri egimu ku egyo. Bino tebiri bimu ku ebyo ebireetedde embeera okubeera bweti, naddala ekigambo ky'okwonoona entobazi, ekigambo ky'okutema emiti, ebibira okuba nga biweddewo, ensonga y'obuveera obuyitiridde obungi, ebintu ebifaanana bwe bityo. Kakati ebintu ebyo byonna byoyogeddeko kyembadde kunnyonnyola nti omuntu bwe yakola ebintu n'obuveera mwebuli n'okuba nti abantu beeyongere bungi kati abamu ne bakola ki ne beesenga mu ntobazi abalala ne bakola ki ne batema ebibira naye nga babitema nga balowooza nti bijja kubayamba bakola ki obulamu bwabwe okubeera obulungi. Kakati ensonga endala enkulu mu butonde nti engeri obutonde gye bwatondebwamu buli kimu kiba kikwatagana n'ekinaakyo. Kati entobazi ezo ziriwo ziyambako nnyo okukola ki okusengejja amazzi, okulaba nti amazzi agandibadde gayingira mu migga nago agayingira mu nnyanja gaba ki nga mayonjo. Kakati kyetulaba kati entobazi ezisinga abantu bakola ki bazizimbamu bazisaanyaawo. Kati wabeerawo ebikyafu byonna tewakyali ngeri gye bikola ki gyebisengejjebwamu byonna bigwera mu ki mu nnyanja. Ensonga emu n'ekirala kakati ng'ogyeku amazzi okuba nti geeyongera mu nnyanja ate amazzi gayingira naki gayingira n'ettaka. Kati amazzi bwe gayingira n'ettaka mu nnyanja bwe gayingira n'ettaka mu mugga gaba gakendeeza amaanyi gaago g'okusobola okubeerawo. Olaba kuba omugga guli kintu kiramu kigaziwa ne kikendeera n'ennyanja naye bw'ebeera ebeera enamu egaziwa n'ekendeera. Kakati space gye yandibadde egaziwiramu bw'oba ogitaddemu ate ettaka erikulukuta okuva ku manyumba gano oba okoze ki oba olikendeeza space ng'enjogera yakakati egamba nti give me space. Kati ennyanja nayo yeetaaga space. Kati space yayo yali yakendeera etya olw'okuba nti entobazi zino ezaali ziyambako n'ebibira okusengejja amazzi agayingira mu nnyanja baali bazikola ki bazijjawo baziyingirira. Kati ne balekawo kati ekkubo lyokka erikola ki eriyingiza just ettaka. Era okirabira wano enakivuva wano kuba enakivuva mu mwaka 1909 enkuba bwe yatonyanga wano mu Kampala kyamalanga kumpi myezi 3-4 amazzi okuva mu Kampala okuyingira wano mu nnyanja wano mu Inner Action Bay nga kiva ku ki ati ebisengejja byaliwo. Kakati enkuba bw'etonya mu dakiika 3 amazzi gaba gakoze ki gaba gayingidde mu nnyanja ate tegayingira nti gayingira gokka naye gayingira naki n'emukoka yenna.
luli kyatwalanga ebbanga kuba ebisengejja entobazi zaali weziri ebibira byali weebiri akati kyenkugambidde nti the cultural part eki abantu kye bakola bazimba amayumba era nga bwe bakola bulijjo kakati okuzimba ennyumba si kibi naye ennyumba bw'oba ogizimbye nga totaddeeko amazzi weganayita twandibadde era olaba ne KCC kati eri KCCA egamba nti ebitundu 40 ku 100 ebye compound yo byandibadde biri green. Lwaki bibeera green? Bya kiragala. Kiyambeko ki okulaba nti enkuba bw'etoonya evudde ku nnyumba yo tegenze straight mu miga. Amazzi gasobola okukola ki okusengejebwa nga teganaba kukola ki naye kati kyolaba tenkuba bw'etoonya kololo bw'etoonya wano emutungo mu dakiika emu bweti gaba gatuuse dda akati olaba enjawulo eriwo nti olw'okuba abantu ebintu bye bakola byenkuwaddeko ekyokulabirako kakati mbirese wano awaka kuba wandikambye amamotoka g'abazungu naye kati ife abazimba amayumba tugazimba tutya twagala tulabike bulungi so tugazimba muki naye ate waliwo etteeka lyandibadde lituyambako nti waliwo kati ensi ezimu nga South Korea tolaba mayumba katolaba cultural part so amazzi gonna tukoze eki tugasindise ate sirwa kuba tugasindika singa tugasindikira mu mwezi 3 naye tugasindikira mu dakiika 3 gaba gakoze eki gatuuse mu miga gatuuse mu nnyanja akati olaba omujjuzo bwe gujjula ate space y'ennyanja yandibadde ekola ki egaziwa ettaka lyeriyingira ate ebikyafu ebyo bye bimu ebisinga okukola ki okuleetera ennyanja n'emiga okuba nti tegiri mu mbeera ennungi naye ate waliwo n'ebirala ng'ogyeko just ekyokuba nti space terina kati ettaka bwe liyingira n'emukoko oyo yenna nebiyingira mu nnyanja kiki ekivaamu nti bireeta obukyafu okweyongera mu nnyanja akati ebikyafu bwe byeyongera ebintu bino byolaba ekiragala ekyo kyolaba ku nnyanja byonna biviira ku bukyafu buno kubanga buba ennyanja eba efunye ate ekiriisa ekirala ekireetera kyetuyita algo blooms ebyekiragala ebyo okubeerawo si bya kweyagalira muntu kubanga tolaba ennyanja yaffe eri green ennyanja ennungi yandibadde ebeera ki ebeera blue nga bw'olaba bwe tulaba mu bwengula eyo ebeera blue n'ennyanja yandibadde ennungi ebeera ya blue kakati bino ebyekiragala byandibadde bibeera ku mabbali biyambako ki biyambako ennyanja okulaba nti esengejja ebikyafu byonna ebiyingira mu nnyanja n'ettaka lino nalyo likola ki likwatirwa bweru weewaawo Mafaabi njagadde okwogerako ku nsonga y'ebibira bino entobazi zino kubanga tukimanyi bulungi nnyo nti bino ebintu bya gavumenti oli bw'agamba entobazi tuwulira entobazi za gavumenti ebibira bya gavumenti naye bijja bitya okubanga byonoonebwa abantu bajja batya okubanga babisengamu oli kyayinza okubuuza essaawa eno ng'ate tuwulira nti ebyo ebifo bibeera bya gavumenti era nga bw'ogambye mu butuufu bya gavumenti ne constitution yaffe ekirambiika bulungi mu kawaayiro 237 kakirambika bulungi nti newakubadde ng'ettaka because it says land belongs to the people naye akawaayiro akokubiri kagamba nti ng'ogyeko ekyo ekyawandiikibwa nti ettaka ly'abantu entobazi ebibira ne katugambe forest reserves wildlife reserves ebintu ebyo bikuumibwa gavumenti lwa bulungi bw'abantu bonna
tikirambika bulungi era n'amateeka weegali then kijja naye kitubanga kati kijja bwe kiti mu ndowooza yange ekisooka abantu tweyongera tuli bangi ate abasinga twagala tubeere mu bibuga e Kampala Jinja aha kakati bw'otuuka Kampala ng'abantu baagulayo tolina osobola okwesenga ng'okola ki ogenda mu lutobazi so obungi bw'abantu kikimu naye ate n'ekirala abantu okumenya amateeka kyetwandiise breaking the law with impunity kuba kati omugagga gw'oyogeddeko tosobola kuŋŋamba nti tamanyi mateeka era kyemanyi nti nenema n'ebitongole bya ministry abasinga baba bagambako naye ate oli agamba nze njagala nkole ki nze wano wengenda okusenga wano wenjagala olaba wano wabweru olaba ebimotoka ebyo babijjawa so ate ekyo mu kusooka twali tetulinaayo abasirikale abatukumidde abantu tuyambeko okukuuma obutonde environment police kati tubalina ensonga lwaki olaba bakyalimu naye at least bwogeraganya na luli twandibadde kati tetulina wadde n'entobazi mu Uganda so bandibadde bazimalawo naye at least ba environmental police yatuyambako ate n'ekirala etteeka lino lye baakayisa erya Environment Act 2019 epyeri likirambika bulungi nti environment police kati kitongole kya gavumenti ekyetongodde okulwanyisa obutonde bw'ensi ekisigadde kyokka okukiteeka mu nkola naye nga etteeka lyo lyayisa president nalisako mukono kati tetukyali nti tugenda mu poliisi ne tufuna baki bapoliisi ekisigadde mpozi ekirala kwe kufuna ssente okusobola okufuna abantu abo nga beetongodde nga baki environment police so tusuubira nti ekyo bwe kinaabeerawo nja kuyambako okukola ki okukendeeza ku bumenyi bw'amateeka bwe tulaba kati mu bantu ku butonde bw'ensi awo ondeeta ku nsonga ya environmental impact assessment kubanga tuwulira nti okuzimba wantu wonna okutandika ekintu kyonna oteekeddwa okubanga ofunye olukusa ng'era abakugu beekennenyeza nga balabye nti bwe luba lutobazi awandibadde tokolerawo kino oba okkirizibwa okubanga okolerawo ekyo abantu bano tugambe abakola ebintu bino tebasooka kufuna lukusa oba tugambe nti n'abagaba abatunuulira bino aba environmental impact assessment bakozesa obuyinza bwabwe bubi abantu ne babanga bazimba mu bintu ebyo kakati ekintu ekyo kirimu emitendera mingi actually ekisooka oli abamu abagenda mu ministry abagenda mu nema ne bakola ki ne bafuna pamiti eyo naye nga pamiti eyo kirambika bulungi nti tozimba oba toyonoona lutobazi oliraanye naki n'ekifo ekyo kyetukuwadde pamiti kakati obuzibu bwebujja bwe buti nema oba ministry ebawadde olukusa olwo naye kati ani agoberedde okulaba nti ono kyakola kikola ki kuba oli bw'atuuka wali ateekako ekivaati n'ateekako poliisi n'embwa agamba toyingira n'atandika okuzimba eno ettaka lyange ssebo ate kati waliwo n'amateeka amala gakozesa trespassing criminal trespass biki ebyo tulina n'aba banaffe abamu nange bampandikako ebibbaluwa tigwe mama favi you are doing criminal trespass n'ettaka lyange naye ate omugambako nti okoze eki naye munange wozimba awo wafuna omulimu ogwo ogenza okukola omulimu ogwo naye akugamba nti ate kati agiyita criminal trespass kati ye agenda mu mateeka amalala n'aleka etteeka liki eddala lyennyini erimukwatako kati ne bakuyita mu kooti sebo mama favi nze bampitako you are trespassing criminal trespass kati
amateeka gaffe tegakwatagana bulungi kuba kati nze criminal trespass ezeetya nze nyingide mu kifo mwe ndi supposed okubeera nga environment officer kuba environment officer abeera mu butonde ate kati ng'oŋŋamba criminal trespass so eyo ensonga emu newakuwadde omuntu afunye pamiti neyavamu bazikozesa bubi ne baba nga bayisiza wa we bandibadde bakoma ensonga esooka kategori eyokubiri bye bano bo batafunirako ddala ye akozesa maanyi wagambye wali abagaga bakozesa impunity kakati kategori endala be bano ate kategori eno endala eno yokusatu ono wolaba ekinawataka abo ekisooka talina title talina permit kati kategori eyo nayo weeri ate yesinze nnyo okwonoona kubanga bo babeera bangi ate kati ne bifuuka ebyobufuzi bajja ne bazimba ne basenga mu bungi talina kyapa talina permit talina ki naava eri najjabe ate n'ajjaomu babiri basatu ekyalo ne kiwera ate kati ekyalo bwe kiwera ate oli akubuuza ebibuuzo nti mubaddewa bajja muliwa ekibuuzo ekyo bakibabuuza nnyo naye ate bajja weetuli bajja weetuli ne tubayimiriza ne balemerako ate kati balemerako ne bafuuka 23 kati bafuuka kyalo ate bagamba bifuuka bya bufuzi soka olindeko tukole ki mala okubatereeza so kati waliwo ensonga eyo so bino byonna bireetera okubanga obutonde bwa ensonga eno eya impact assessment obadde okyagigendamu kubanga otugambye naye eriko emitendera oli ajja kwebuuza agambe nti ddala abagiwa bafollowing bagoberera nti bwetuba tukuwadde pamiti eno ddala tulondoola oba baba balina obuyinza obulondoola kyogenda okubanga okola oba tugambe nti oli bwaweebwa pamiti ye agenda bugenzi n'akola ebibye tekikwetagisa nakubanga ogendayo nga environment officer ati environment officer agendayo era abasinga babayimiriza niye waliwo abamu era nga bwe tumanyi nti na impunity bakikola naye nga kuba omuntu bw'ofuna environment impact assessment eyo approval oba okoledde mu local government so bw'oba oli wa Kiso environment officer wa Kiso ali supposed okulondoola alabe nti byokola byebyo byennyini bye baateeka mu gundi eyo mu approval oba mu permit gye baakuwa alina okulondoola bw'ebeera oli mu Kampala KCCA division zonna zirina okukola ki zirina okulondoola naye ekibuuzo kiri nti balondoola ate balondoola ate obutalondoola obwo waliwo ebintu byebekwasa nti tebalina sente nti tebalina capacity tebalina biki so olaba ebintu ebigotanya tebazifacilitated enough so olaba ebintu ebigotanya kati ate mu process oli yagamba nze na certificate yange yagenda mu maaso waliwo ensonga era bannayuganda gye batera okwogerako kinkola bulungi njagibuuza ggwe kennyini kuba nzijjukira ebiseera ebimu we bamenyera ku mayumba ndowooza gaali sayidize bugolobye eyo ne bamenya amayumba ndowooza yali ya Nyakaana ennyumba ya Nyakaana yagenda maaso n'okubanga emenyebwa ne wabaawo ezitamenyebwa abamu ne bagamba nti waliwo okusosola abantu tebaawula nti wawantu wayinza okuba nga walabikanga wali olutobazi naye nga oli asobola okuba nga azimbawo oba nedda mulimu okusosola mu bintu bino okutwaliza wamu ng'abamu bwe bakiraba nga naddala ku mayumba ago geŋŋambye agamenyebwa ey'omukulu Nyakaana yamenyebwa endala ne zigenda maaso n'okuba nga zirekebwa oyinza kyogerako kyekyo kakati n'ensonga eyo kuliko nayo emitendera mingi naye kanjogereko bwe nti ekisooka Uganda nti nga bw'ogimanya erina legal system so kati bw'oba omenya ennyumba amateeka ennyumba ya Nyakaana bwe yamenyebwa ate Nyakaana n'addukira mu kooti kati ng'ate kooti egambye tasobola kukola ki okweyongera ate n'abalala baakikola mu kitundu ekyo kyennyini awo abantu bangi baddukira mu kooti
ate kooti egamba status quo muyimirize musigale nga bibadde kati okusigala nga bibadde kiba kitegeeza wotamenya wasigalanga bwabadde ate status quo manyi bwoba togitafute bulungi aba kitegeeza oli abadde azimba aba yeyongera okukola ki that's what is status quo so we maintain a status quo bwe toyingira buli kimu kisigale nga bikiri kati oli bw'aba agitafute mu ngeri ye aba yeyongera okukola ki okuzimba kubagamba nze bangambye tusigale status quo status gye basanze mbadde nzimba kati olaba ebizibu ebiri so nga bwe ngambye amateeka gano tiga balansinga bulungi naye waliwo awayinza okubanga walinga wali olutobazi naye nga temulinaawo buzibu bwonna oli asobola okukolerawo ekintu kyonna kuba abamu we bava okugamba nti eri bagirambye nti eri mu lutobazi yakumenyebwa naye neeri tulabanga eri mu lutobazi naye yo tebagenda gimenya akati anti ngambye categories kati eriyo category esooka yeeyo ey'amateeka abaddukira muki mu kooti tulina kele ekyokulabirako wansi wano waliwo kampani bagiyita ta investment baddukira mu kooti nakati bali mu lutobazi naye nga mulimu n'abaserikale abakuuma balinda kooti ekole ki esaliho so tulina kategori eyo akati kategori eyokubiri era yaba impunity nabo nga bwe nkugambye oli agenda n'ateekako ekibaati n'ateekako embwa n'ebigenderako oyo kati naye waali kati gojja kugamba nti wamenya eno ate eri so ono addukidde mu kooti oli ataddeko ekibaati n'embwa kati olaba ebizibu ebiri so ate kati naawe oba wetaaga ate ogende mu kooti okole ki so ebyo byebimu byetulabye nti bireese ki tugambe nti ebiseera ebyo nga temunafuna poliisi babyabutonde nti kyatunyigiriza nnyo actually kubanga tewali wasobola okuddukira kuba oddukira ku poliisi ate poliisi egamba kola statement kola biki ate n'ekirala twali tusabye nti mu tteeka lino lye baayisa epya mubeeremu environment court kubanga environment court mubeeramu abo abalamuzi ababitegeera era nga bwe tulaba ensi ezimu kati nga Kenya balina environmental court n'ensi endala zangu yako ebintu bino kooti eyeetongodde naye mu ndowooza ya paalamenti teyakiisa ate tulaba nti kyetaagisa okubeera naki environmental court esobola okutafuta bulungi ebintu bino kati ejja kutwala mu trespass ejja kuba esinziira kuki ku tteeka lyennyini lyekolerako erya environment naye ate kati nja kuyingizamu ebya trespass nja kuyingizamu ebya development biki investment code awo kati aba ebintu akoze eki atandise okubitafuta mu ngeri endala ensonga etututte mu kooti ey'okwonoona obutonde kati nga tugivuddeko ate tuuze ku investment court Mwamfaabi njagala twogere ku nkozesa ennungi enkozesa ennungi yandibadde etya naddala bwe tuba twogera ku ntobazi bwe tuba twogera ku bibira bwe tuba twogera ku mbalama z'ennyanja enkozesa ennungi yandibadde etya kubanga sisuubira nti weebiri obutabikozesa totale naye nsubira nti biteekeddwa okubanga bikozesebwa nebyandibadde bikozesebwa bitya obulungi kakati mukozesa ebintu bino ekisooka kirina okubeera n'obwegendereza obw'amaanyi kubanga delicate oba mu Luganda kyeki ekintu nga nkyogere ntyanga olina okyegendereza ennyo kyegendereza kubanga kyatika mangu nga bwe tulabye kati amazzi gasigengeddeko emyezi 3 ena abantu bonna buli ona wa floodings so ekisooka kirina kuba nti tubyegendereza in fact
principle egamba nti bw'oba toli sure oba tewekakasa bulungi mu kyogenda okukola, actually principle enkulu nti oleka. Okay. Bw'oba tewekakasa bulungi, bw'oba tewekakasa kyogenda okuteekawo, kireke n'abo abakola ku by'obutonde bwe baba tebasobola okubuulira nti kino kye kinaavaamu obuvi bujja kubabeera bwe buti, kuba oluusi naffe tuba tetubimanyi. Actually principle enkulu eba egamba nti okola ki, oleka. Okay. Naye nga bw'ogambye nti bino tulina okubikozesa, ensonga lwaki amateeka gakuwa ki, gagamba nti ku nnyanja n'emigga, ennyanja olina okuleka mita 2 kye bayita protection zone. Kati mu mita zino 2 ennyanja naye mwesobola okukola ki, mwesobola okwegaziiza n'efuna ebeetu bw'ebeera nga tonyigiriza. Emigga kyetaaga mita 5 kye bayita protection zone. Omunamu osobola okukola ki, omugga gusobola okugaziya, okwetaayiza. Kakati entobazi ezisinga nazo zeetaaga mita at least mita 5 ku 100 kisinziira, kubanga entobazi ezisinga ziva ki, okuva ku boundary kyetaaga mita nga 5 ku 100 n'ekisinziira obugazi bwaki bw'olutobazi. So singa tugoberera amateeka ago twandibadde tukola ki, era tetwandibadde na bino bye tulaba kati. Of course byandibaddewo still, kuba kati eno ennyanja engeri gye yazzeemu yazze nga egoberera emyaka 10-20 emabega, kibadde kirudde okubeerawo. Kyaliwo mu 64 naye kirabika kibadde kiruddewo okubeerawo. Kati ebifo ebimu abantu balowooza nti ennyanja yali teriiwo, naye ate kati ekikoze etulaze bulungi nti wano we yali ekola ki, we yali ebeera. Wewa watu bulungi tukyali ffenna tuwayamu ne mwami Paul Mafabi nga mukugu mu kigambo kino eky'obutonde. So ensonga lwaki tumukyalidde olunaku olwaleero tuwayemu tulabe ebigenda mu maaso mu ggwanga lyattu biyinza ku solvingibwa bitya oba kuteekebwa bitya mu nteeko okusobola okulaba nga ebyobutonde bibeera birungi ate nga ne bannayuganda beeyagaliramu. Njagala kwogera ku mataba aga floodings buli wamu wonna, kubanga tukiraba nga bw'ogambye nti kyabaawoko naye kibadde kirudde okubeerawo. Era bannayuganda bangi obawulira bagamba abali sayidi z'entebe eyo bawulira bagamba kino tetukirabangako ekituuse wano. Abantu balina mansions z'amayumba naye za floodings okutwaliza wamu. Bubaka ki bwoyinza obuweereza abantu bano, kubanga bangi mbawulira babagamba kawabe wano eggaba, babagamba okuva mu bifo ebyo, owulira bagamba nti ffe tetujja kuvaawo tuveewo tugendewa. Bubaka ki oba message ki eri abantu baffe abali mu bitundu ebyo? Okay, obubaka bwe nandibawadde mu magezi ge nandibawadde nti bagoberere ebiragiro bya gavumenti basinke, kubanga kati kino kituuseewo. Abamu bagamba tetukirabanga kubanga olina emyaka 5 ate wandikirabye otanga kyasooka okubeerawo emyaka egyedda, so tosobola kubanga wakirabako. So abantu bakole ki, bagoberere ebiragiro. Naye ne gavumenti ndowooza egende mu maaso n'okola ki, n'okulambika bulungi ensalo z'ennyanja zino kusinziira ku biragiro nga 2 mita 2. At least omuntu abeere ng'akola ki, abeere nga agoberera ekyo. Naye n'abantu nabo balina okumanya nti obutonde ekintu kikulu, era bwe tubukozesa obubi nga bwe tulaba ekiviiramu bwe abantu okubonaabona nga bwe tulaba kati. Of course mu bitundu ebirala kati nga bolaba e Kasese ensozi nazo ezisinga abantu bakola ki, zibumbulukuka landslide olwokuba nti emiti egyali gikwata twakola ki waggulu eyo ebisinga twabitema nga twagala kukola okulima. So kati
enkuba bwejjanga bwe twagirabye Kasese ne bwe tugiraba bulijjo wano Mbale Bududa era sitiri eba terina bwe yeekwata twabirabye n'ebundi bujjo. Bino byonna biva ku kutema miti twali tumanyi nti oba kiki kwegamba bw'oba okitunudde bulungi ebitundu ebisinga amazzi we gandibadde kubanga emiti gino omugaso omukulu gwe gikola kwe kuba nti amazzi gano gakwatibwa ne ga percolating oba ne gayingira mu ttaka mpola mpola gatuuka nga gakakkanye. Kaakati kye tulaba amazzi gano enkuba bw'etoonya agasinga gaba gakola ki gasanga ettaka nga wakalu so kati gaba gayingira butereevu ate ekyo kyabulabe nnyo kuba wabeera emiti naddala mu nsozi emiti giyambako okukola ki okukankanya amazzi gano okulaba nti gaba gayingira mu ttaka mpola mpola naye kati ekiriwo nti enkuba bw'etoonya gajja direct ate kati bwe gabeera direct mu ttaka eryo wayitawo emyaka 2 emyaka 3 ettaka nga likola ki nga libumbuluka mpola mpola ekirira kwe tulaba ki linafuwa kuba linafuwa kiringa naawe omuntu we bandikubye ne bwobeera n'amaanyi otya ekiseera kituuka n'okola ki n'opondoka ettaka nalyo lituuka ekiseera nelikola ki nelipondoka kubanga ebimera ebibira ebyalibadde biriyambako okukola ki okukankanya amazzi gano enkuba eno tebikyaliwo naye ate ettaka lyennyini singa libadde nti libeeraawo bwe lityo naye ate tulirimako netwongera ki okulinafuya yensonga enkulu eyo. Ensonga eyo yendeetera ku kigambo era kyenakubuuzizaako nti lwaki abantu ate tebaagala kuva mu bitundu bino bw'oba ogenze Mbale obawulira babaga naye baga nti tujja kuvaawo mu bitundu ebyenjawulo naye lwaki abantu balina endowooza eyo ey'okubanga tebaagala kuva mu bitundu byabwe ate nga byabulabe kyabuwangwa kitya buwanga kuba abantu engeri gye twakuzibwamu twakuzibwa nga tumanyi nti ettaka lino liryo lya buzaalirwana ttaka lya bujjajja so kati bwebagamba nti ve Bududo ogenda awalala kikuyisa bubi nnyo kubanga n'ebitundu eyo kyemanyi nti abantu baziika abantu baabwe singa bolaba wano mu Buganda oba mu bitundu ebirala abantu bo baziika abantu baabwe mu lujja mwennyini. So ekyo kikulaga nti bya buwangwa bya buzaalirwana kati omuntu agezaako okukola ki okulaba nti akuuma ekifo ekyo so kyetaagisa abantu baafe okukola ki okubasomesa ennyo balyoke bategeere nti ettaka newakubadde lya buwangwa naye kati lya bulabe lifuuse lya bulabe so kyolina okukola kwekola ki kwekukkiriza oveewo naye ngenze ndowooza ensonga enkulu mu bitundu ebyo ebyensozi ebya buwangwa bya buzaalirwana kuba tewali nsonga endala erobera omuntu okuvaawo naye agamba nina wano emwanyi zange nina wano so kati gavumenti omulimu gw'erina okukola omukulu kusomesa abantu bano naye n'okubawa enkola ennungamu gye banaalaba nti mu butuufu nja kuba wano naye gye ngenda ndabayo naye ate bw'alaba nga gyagenda talabayo agamba nja kusigalawo. Mama Fabia kanaasembayo njagala kuzza ku mataba getuzze tulaba okutwaliza awamu ayinza okuba wagakoonyeekoko naye nkimanyi nti omulungi oyo atulaba yandyagadde okwongera okumanya nti tugambe bukyafu obweyongedde mu nnyanja bwe buviiriddeko okubanga amazzi tulaba amataba naddala bwe tuba tuzze kati e Kampala wano nga tugenze Entebbe tugenze Gabo okwetooloola ge tulaba agasinga oba tugambe nti abantu bano abaazimba be b'encroachinze ku mbalama z'ennyanja wali
amazzi gano kiyinza kuba ki oba amazzi geeyongedde bweyongezi bungi yensonga lwaki tulaba amataba gano? Okay, byensatule ndowooza ekisooka nga bwe kugambye engeri gyeri nti entobazi n'ebibira babijjawo ebyali bikwatirira ku mukokoono kati eyo ensonga emu. Naye ate wegigattako n'okuba nti abantu bangi kati beesisenga ku mbalama z'ennyanja kuba ennyanja erina okubeera nga bwe tugambye weyetaayiza. Kati ennyanja terina weyetaayiza ate kati bw'ogattako nti mulimu kati n'ettaka erigenze liyingiramu oba olaba nti ensonga eba ekoze ki egaziyizibwa. Abamu balowooza nti kweyongera kw'amazzi abamu kakati n'amazzi gennyini okweyongera amazzi gennyini okweyongera nakyo weekiri kubanga kyetulina okumanya nti eno ennyanja yaffe eno Victoria amazzi agagibeeramu ebitundu kumpi 7% biviira ku nkuba. Ebitundu 7% biviira ku nkuba. Kati ebitundu 30 bwe bityo n'emigga egikola ki egiyingizamu naye nga agasinga gakola ki ga nkuba. Ensonga lwaki olaba nti enkuba eno bwe yatandika okutonnya mu mwezi ogw'ekumi omwaka oguyise ate ffe tubeera wano twebase naye ng'ennyanja ekola ki enkuba eba etoonya ekireetedde ki amazzi gano okweyongera. Weewaawo kwolekera bannayuganda abo abatulaba mu mafaabi. Bannayuganda banange tulina okumanya nti obutonde kintu kikulu tulina okubukuuma nabwo busobola okukola ki okutukuuma tukolaganire wamu nabo n'obutonde tugoberere ebiragiro gavumenti bye yateekawo okulaba nti tukuuma obutonde busobole okuba nga nabo butuyamba mu biseera ebyaleero n'eby'omu maaso. Njagala okubebaza mwenna abasobodde okuba nga mutulaba nsonga ya butonde era y'ensonga lwaki tuzze netusisinkana Mwampo Mafaabi omukugu mu nsonga eno ey'obutonde okwongera okumwebuuzaako okuwa ku bannayuganda amagezi kyekyetaagisa okuba nga kikolebwa okusobola okulaba nga amataba gano ge tulaba mwattu tegatukosa okutwalisa awamu. Ssebo nkweyanziza webali kwogerako eri bannayuganda. Kale ssebo nange neyanziza. Weewaawo tudingane nate omulundi omulala mubeere bulungi.